against the council. Omuntu wa dembo kwogera kitu kyonna ky'omanyi kasitoba ng'okyogedde mutufu bwakyo. N'ebintu ebirala bingi nakuba ekirayiro ekyokuuma ebyama naye nsomoddeko kino ku nsonga nti kyavuddeyo ne kiba nga kigenda kuwawaaza n'erinnya lyange n'abantu bange n'abaana bange bali mu kaaba nvuddeyo awaka nga biri ku mawulire wonna abakadde bange bampita bangandi wagenda mu spoon council okukola ki olidde meseji yange egamba bweti singa nali mu spoon council mu kaseera kano bino ne bibaawo nganzi nali wadde ndizayininga emirimu gy'obusiraamu ne ngamba nti katufune abantu abapya bateeke ngongo kubanga spoon council bakadde baffe abaagikola si lwe baliwo olwaleero abaagikola we bali tulina bamalehemu Luwemba Mulumba n'abalala abaaliwo ku bakadde abaliwo mu kutandika spoon council baliwo baseka na sisesimu olwaleero naye nabo bali mu maziga bakaaba be baaliwo ku bakadde abaaliwo be baali badde nga bannannyini council oba spoon council naye mukadde waffe yalondebwa n'alondebwa ng'abantu abalala mu kifo ekyo eky'okubeera nga ye mufti wa Uganda n'alondebwa ng'abalala era simanyi ekyakirowoozaako naye nze okuwabula kwange ku nsonga eyo eya project nayo yandetera ebizibu naye naye mugamba nti akintu kino tukitunde structures zonna zikimanye n'olukiiko lukimanye olwa general assembly lukimanye n'abantu abalinamu endowooza emuwabula bonna n'abagoba mu spoon council ng'agamba nti bakaddiye tebakyasobola kukola mirimu abalala n'abagoba nti tebaasoma tebasobola kuweereza spoon council naye nga bazze bagulu ba ne spoon council be bagisakira be bawaayo buli kamu abo abataasoma abo abakaddiye be babadde bagulubira spoon council so kukola nange ebbanga lyokoze nange naye ke kaseera sebo nkuleke ne kanso yo era ne ngenda ne ntandika okukola emirimu gyange ne ngamba nti sigadde mmemba wa kanso agirumirirwa kuba ekyali kyandeeta mu kanso bwali busiraamu so tukulidde mu maka ag'abaseeka baimaamu tumanyi obulamu baseeka bwe bayitamu baimaamu n'ayambala ekanzu emu n'aweereza obusiraamu famire yaffe tetundangako wabula era ebadde ereeta nze mbadde nvaayo nga nkubiriza abantu okuleeta ettaka n'ebyobugagga mu spoon council kinuma nnyo olwaleero okulaba ng'oli avaayo n'amala gakitwala layitire erinnya lyo n'amala galizannyisa ng'alowooza nti kintu kya kusaaga so ku nsonga eyo era nvuddeyo ekyokubiri ne nteekako balooya bange banyambeko ku misango egya defamation n'ekya expert owa handwriting kweyo gy'agamba nti tagimanyi mugaluye yagifojinga nayo ngiwaddeyo bagiyambeko baabatuyambeko mu nnaku nga ssatu era nja kuba nziramu mpita bannamawulire mu wiiki ku ebyo ebinaaba bivuddemu owulidde tulabire ddala kubanga emikono mingi zijja zibaawo ng'agyegaana ne ŋŋamba nti yeno ensonga si ya busiraamu bannamawulire mumanyi ensonga nnyingi endala ze sigenda koonako omukono gwe we gubadde gulabikira ng'agamba sigumanyi naye kibadde kisembayo kye kyange nga sisuubira nti ayinza okukikola ayinza okuvaayo n'agamba nti mugalu yafojinze sitampu nsonga ki enfojingisa sitampu nga mbadde mu ofiisi nga nze kasitodiyani w'ebintu ebyo nze ntereka sitampu nze ntereka siibu nze ntereka ki nsonga ki tewabadde ensonga n'emu ensonga endala agamba nti navaayo ne ŋŋenda ne nnyambako jasita gwako nga 29 November nali ntegese ripooti ennene ey'okubawo ebintu bino nga bwe bitambudde naye tebaŋŋanya era tebampa mukisa lwakugezaako kubibawa naye woofiisi tekyala nsuubira abasigala mu woofiisi ebintu ebyo babirina naye ebintu nga ebitambula mwe mulina obuyinza okulaba nti mubitereeza kyekye mbasaba waba agenda maaso ne pulojekiti ze pulojekiti z'abasiraamu nsaba buli omu akitegeere nti ayagala emyaka emirala 8 kibeere mu lwatu si kyakukweka bwe muba mukiwagira mukiwagire owulidde bwe muba temukiwagira era mukiwagire nze ng'omuntu sikirinaako buzibu owulidde n'ebino byonna byonna ebijja ebiraba atomera kino atomera kino atomera kino okuva n'olwaleero ndirwedde okuvaayo ku nsonga yonna gye banaddamu okuddamu okunjogerako nga babulaaka mailinga okwerwanako mu mawulire ne mu kkooti naye byonna ngenda kuvaayo mbeere nga neerwanako.
sawele duwa mkisabu iti wa mjira asemble ebintu bino binali wadembi ogere kubanga luchiko wa Busilamu nalinze oba waliwo agenda okumpita kubato sobola kuogera ku Musilamu nga tali iwo omuyita natula wali nomugante ensonga gye nina eri A B C D nzomuntu kukaliba yani tosobola kunteka koti foji nzo mukono gwo nga ne we saini nga we wali tosobola kunteka koti foji nze stamp nga nze kastodiani wa stamp mbadde na emyaka gyonna n'ebiwandiika ebirala mikola ebiku benefit nga lwaki togamba nti nabyo nabigira so njagadde nveyo ntangaze egwanga ku nsonga ezo ne bakadde bange mwebale nnyo mwebale lani isirika bwenadda ko kuwa secretary general ng'esikafu ebaddewo ne ntandika okubeera careful ebintu byonna ebyakolebwa ku sayininga endagaano biriko obujulizi obwa kamera buliko n'obujulizi obw'abantu olwaleero bw'avaayo ne yeegaana nti tasayininga nga wantu wonna tulina abantu abasobola omulumiriza nga ate bali credible tulina n'obujulizi obwa kamera era mmaze okulagira abalooya bange ntaddemu court order batuwe footage eyo footage bwena avaayo ejja kutuyambako saayagadde kutuukaawo eri mukadde wange oyo naye omuntu bw'avaayo n'agamba nti agenda kwononera reputation kiba kisi kintu kirungi kubanga nasalawo nsirike nga waali mukadde waffe mubikirire mbikirire Obusilamu naye simanyi ki kyamubaddeko okulaba nti avuddeyo ku mbeera bw'eti so okuva olwo ne ntandika okubeera very careful okuva gyali nengezaako muwabula ne bammemba abalala ku bintu nga ebitambula ng'alina pulojekiti gy'atambuza ey'okuddako okumala emyaka 8 pulojekiti ey'okuddako okumala emyaka 8 tewali abimanyi ne bannamawulire nengezaako ne muwabula ne mugaa ensonga eno si mbi naye tugiguze bannamawulire manya tugiguze abantu aba structures zaffe okuvamba imamu wansi tubayite tugiguze abamatwale ereme kubeera nga nsonga si ya muntu omugwe owulidde kubanga ebbanga lye liggwako mu December lijja kuba liweddeko naye nga asala kyasobola kyonna okwali okunsasulamu yayita ne yeekobaana n'enkiiko ngenda okuwulira gabaga nti mugalu kuva n'olwaleero ekisanja kye kiweddeko ekisanja ekyange kyali kyakuggwako 29 November naye bwe namala obbiraba ne ngamba siti omusango gutusinze e Masaka oguliko ne kooti ode eragira muganga tumuwe ettaka n'asirika teyayagala kwogera naye omusajja n'amunoonya emirundi egisoba 19 n'asirika nange nasooka n'ensirika paka abantu abakulu lwe banga nti omusajja yayogera naye nenjogera naye nanga nti nabaguza sente zange naziteeka ku akawunti ya Supreme Council temusobola kuvaayo ne munneegaana owulidde era ngenda mu kooti kubawawaabira ne tumuwooyawooya ebbanga eryo lyonna kumuwooyawooya ng'ayagala kwogerako na Mufti kubanga oli yali kasitoma we nga tannabakola transaction yonna yanoonya Mufti n'amulaba paka lwe yamuwaga ahe nga kasitoma we nakkiriza nti nzikiriza naye okumwekweka okwo yafuna obusungu n'agenda mu kooti n'atandika okupasuwinga emisango mu kaseera ako bwe bandabako naye nga nziziza message ne mugamba nti mukama wange omusajja ayagala kwogerako naawe kye naddamu okulaba nalaba mu New Vision nga bakubyemu ekifaananyi public notice nti mugalu tokyali mukozi wa Supreme Council tokkirizibwa na kutransactinga kintu kyonna ku Supreme Council ne ngamba iyo omuntu nze azze okutaasa kuba ebintu ebyakolebwa byakolebwa mu lujjudde byakolebwa waliwo kamera byakolebwa waliwo abantu abalaba lwaki oli avaayo okutandika okwefuula mu ngeri bw'etyo nekitampisa bulungi so omwami oyo bye yali asaba biki byemmanyi ku nsonga ezaaliwo nazimuwa ne mugamba nti nze ku transaction mmanyi nti wagula sente bweziki era bwe kuba kuzikusasula kanso eririraibwe kuba yazifuna zazisa ku akawunti ye ekibagebwa ku nsonga eyo ebintu ebyo nga bwe nsanze bwe nasanga bigenda mu maaso ofiisi tetambula ne njoyininga ofiisi n'entandikwa okukola ku nsonga ezo okutuusa
bwetwafuna resolution mu nkiiko nga bwe mbagambye baabinnyonnyodde ebyo era ne tugenda mu maaso okulaba nti ettaka eribeera disposed of naye nga ye yennyini yekifu negotiator kubanga kyatakkiriza teriiyo kisobola kutambula mu Supreme Council era abo bonna bonna abantu abajja mu Supreme Council nga balina kye baagala baba bagenyi be bwamala okukaanya nabo nakaanya nze mbadde royal servant akola emirimu busiraamu era yasuubira nti ngenda kugyamu empeera ezigenda okugasa bakadde bange nange kennyini okungasa ng'omuntu ensonga yange yali ya ddiini abantu bambuuza lwaki obadde osirise ekiruubirirwa ekikulu mu buweereza bwange naleka emirimu egyaliko ssente egya UN egisingana ki ne njoyininga Supreme Council saajoyininga kwonoona linnya lyange kuliteekako nfuufu na nziro ekigendererwa ekikulu kyali kyakulaba nti tuweereza obusiraamu tube nga tufunamu empeera ezinangasa n'ezinagasa bakadde bange ate mukadde wange kyatayolesezza nze sisobola kuvaayo ne neesimba mu maaso ga muntu yenna alina kyamugamba owulidde abantu bangi bavuddeyo nga balina bye bamubuuza abibannyonnyole sisobola kwesimba mu maaso ga muntu yenna mbeera nsuubira nga head and leader ow'obusiraamu ali ready okuvaayo okunnyonnyola abasiraamu ensonga ezigenda mu maaso ku ebyo ebyenjawulo kuba buli w'ogenda ogenda okuwulira ng'avaayo n'amaloboozi agatali malungi ekintu ekitajja kubaawo taninako obuyinza allah subhanahu wataala yalinako obuyinza ng'omutonzi ekyo njagadde kibeere kiriya eri abantu bonna tosobola kubanga naye muzadde n'oyisa omwana wa muno ng'omuyisa mu mbeera bw'oti ng'olina abaana obaweeredde nabo bakola mbitongole ne babeera nga bali royal gy'oli kikumi ku kikumi ate n'obagabula mu kino so embeera za mukadde wange bwe zityo owulidde yali memba w'executive ebisanja kumpi bisatu abaddewo okuva MUFT lwe yajja ku kansu amanyi bingi ku nsonga era bw'aba avuddeyo okunnyonnyola mumuwa akadde abannyonnyola ensonga ze nze mbannyonnyodde ensonga zange yali mukama wange nze wentandikira okumumanya twali tugenda Masaka ne mbasaba bamemba b'executive nti abange mukama wange asindise mbawolereze mu kooti naye nsaba mukkiriza olukiiko lwe tubadde tuyise ku lunaku lw'ekooti tulongezeeyo enkya naŋŋamba nti nkukkiriza genda era n'atuukiriza ekigambo kye n'omulala muyina naŋŋamba akukkiriza genda n'atuukiriza ekigambo kye n'omulala bamuyita Namuguzi abalala MUFT yabayita ne badda mu makaage nebagamba kati nga bwali mu kooti tutandika okutema empenda ez'okumukwakula mu buyinza neŋŋamba yii omuntu atamuvangamu ali royo wasavinze akoze ekitonga ki owulidde n'okumuwabula obuwabuzi ku kyemyaka nali ngaawe mudde okwogera ku kintu nti ensonga eno tugize mbasiraamu bonna bagitegeere nti MUFT wa Uganda ebbanga lye liweddeko constitution enkadde yali emuwa emyaka 7 constitution empya ne balwana nga bwe basobola byonna bye baakola byemmanyi ne byesimanyi byonna bye byakola nerabanga emyaka emwongeramu emyaka 5 kati ng'ayagala afune emyaka egya constitution empya mwabaafugira naye abalala bonna be yali egiwa baseeka baali ku nkiiko bonna n'abagoba ti ebbanga lyabwe liweddeko kitaali kirungi mu kooti mbeera ndi mu kooti nga ngenza okukiikirira Uganda Muslim Supreme Council n'okukiikirira ye omusango ogwo gwalimu Enterprise Uganda Limited gwe twali tuli naye yali akiikiridde kampuni eyo mwami Muganga olwamusima mu ddooko n'agamba nti nze saagala gwe bw'ogenza okujja mu Supreme Council ng'ensonga zino zivudde mabega tozimanyi era njagala ozivemu njagala oyite wano mukamaawo naye ku lw'obwagazi bwe nalina mu kaseera ako erenga nti nina okubikkirira mukama wange ndi mu kooti mubikkirira yatuuza olukiiko ku lunaku lwennyini lwe lumu awaka yali atuuziza olukiiko olunzigyamu obwesigwe olw'okubangezaako okumuwabula ku nsonga nga bwe zitambula era akakavuŋŋano kaaliwo
bannamawulire abantu abavaayo okuntaasa mu lukiiko baali baseeka ne kweyongerako n'omulala Haji Kiyimba yavaayo yali memba wa lukiiko ne muvaayo n'omulala mwami Muyinda n'abalala Katerega ne bavaayo ne bamugamba nti omusajja agenze mu kkooti kutaasa bintu bya Busiraamu ate olukiiko olutuuzizza wakaawo ate nga namusaba kuba nalinŋŋaanye n'okugaana ne ŋŋamba sigenda genda n'aŋŋamba ku lwange nkulagidde nga mufti wa Uganda genda mu kkooti otukiikirire ŋŋenda mu kiiko okumeggana n'abantu omusango tuguwangule ene mabega kye nalekayo kye yapulipeyalinga lukiiko luzijjamu bwesigwa bwe nakomawo natya nnyo ninga nti omuntu gwe ndiringa naye gwe ntwala nga taata wange mufti waffe ow'ekitiibwa naye nyigira mu kino ne nsirika ndabe oba alina ky'agenda okuŋŋamba teyalina ky'anyega paka lwe twatuuka mu nkiiko baseeka ne balwana ne bagamba nti nedda omuntu bw'aba agenze mu kkooti okutuwolereza ebyo bannamawulire tebaabimanya kwe kuddako ku bwasse kuyita legenda agamba nti Arthur Kayanja yennyini yakola statement n'agiwa mu kkooti neyeegaana ntagulangako ttaka lya Uganda muzimusibukanso mugende mu High Court era neewuunyiza singa ye yabaddewo kyekyo kye yali soose okukola Arthur Kayanja ye yennyini yavaayo n'agamba tagulanga ku ttaka oli yali agulanga agulira mu linnya lye wakuti Abasiraamu ng'alowooza bajja mulondoola owulidde n'amala n'abisazaamu Arthur Kayanja yavaayo n'agamba nti ye nga ye tagulanga ku ttaka n'akiteeka ku biko kati si ekirala kyemwogera teriyo ndagaano bbiri okugyako nga ye azimanyi gyagambako nti eno ntuufu ate eno simanya baajinga omukono gwange kati AVE yalage nti eno gye baajingako omukono ne si entuufu naye nga nze as far as I know teriyo ndagaano bbiri endagaano emu yasazibwamu nekigenda ne ku likodi eya kkooti ebyo byonna libadde nsuubira nti omwogezi wa Supreme Council yalivuddeyo nze sifunangako settlement yonna nti settlement weri yogenda osetolinge ove mu nsonga za Supreme Council n'oluvannyuma lw'okuba wabula nga tebawulira nawandiika baluwa nempita mbaloya wange era ngenda zisheyalingana mmwe ne mbategeeza nti bye mugendako mu maaso n'okudisikaasingako biri out of order naye ng'enkola yaffe bwemanyikiddwa mu Supreme Council nti bo tebarespectinga mateeka ebiseera ebimu tebarespectinga mateeka baagenda mu maaso ne batawuliriza okukulambika okwa ssaabawandiisi kye yali abagamba ne bagenda mu maaso ne bakola ebyabo. Ensonga ey'okubiri ey'omuntu okuwaayiriza n'agamba nti tasayiningangako wantu ebyo maze okubiwaayo we tujjidde wano nga biwadde ba writing expert bangambye bajja kumpa ripooti mu nnaku ssatu oba wiiki era nayo nja kuvaayo naye nimbabuulire ekirala eky'okukola naye nga sigenda kuddaawo kuleka nti omuntu ajja kuddaawo akulinyirire ye ensonga egyayagala yakusiraagiza ddala muntu owulidde amuleke ku ground nze bukyanga mbawo mutwala mu father figure simubuuzangako nga nyimiridde simubuuzangako simuddangawo ne mutyobolako mu bantu be oba mu mawulire oba mu ki naye ensasula gyasasuddemu check yeno bukyanga mba mu Supreme Council nina okufuna ensako eyo byonna yabigaana tampangayo yadde n'ekikumi n'ekyo n'ekimu ye kyasalawo kyayagala okukola bw'ayagadde era bw'akikola naye nga waali waddewo akaseera kano yeefumiitirize ku ebyo ebigenda mu maaso era awulirize eddoboozi ly'Abasiraamu kwe kusaba kwange mwebale nnyo nali nkoze ku nsonga ya ndagaano yonna yasemba buli ekyo njagadde nkibabuulire byonna ebyakolebwa byakolebwa mu kukkaanya kwa musajja mukulu mukadde wange Eminence Mufti ng'ali aweya ng'amanyi bulungi ki ekigenda mu maaso ate sinze soose okubeera sekuritale jeno Dr. Kasenene yaliwo ng'ali mivuyo gyegimu era naye awo nze nali omubi owulidde n'ebiwandiiko nze nali mbifojinze era naye olwaleero amugamba nti yafojinga simanyi omukono gwe ne bakola ki owulidde yadde naye yasirika Sekretari General Kavuma yaliwo n'abeera mu ofiisi n'abeera n'emisango nga tamanyi nakumanya nti baamuwaabira dda egikwatagana ku William Street era najo nga girimu okufojinga omukono agamba omukono gwe bagufojinga era nagwo nze nagufojinga so akukazize nga kazannyo mwaba wabweru mumutakimanyi naye ab'omunda tukimanyi waliwo n'ekiwandiiko ekyafuluma nga kifulumidde ku nsonga zino ezaakakeeto eza sseeka kakeeto nga kuliko omukono gwe
era navayo mu public aba new vision bavayo ne bagulaga naga mati nago bagu forging so yenga ye buli wasa yini nga ba forging awo zembabuli denje songa ne liko footage wemazo kuteka mu kusaba court order tujja kuvayo tulabire dalo bate ya signing oba ya signing naye mu kasera kano yali badde tulwanira wamu okulaba nti tebatwala ya bugagga bya busilamu teri ya byagala bitwala oli se dini yetuluma saagala oli aloze nti mulimu diru oba mulimu ekintu ekirala tekiriiwo nani wangu omuntu yazejjeko constitution egamba is head and leader era ekyo ne wabaawo ki asalawo mu supreme council yonna bakimanyi toyina kyosobola kukola okugyako ng'amaze okukkiriza nekikolebwa nga bwe twakola bwetyo okusemba buli ng'amaze okukkaanya ne tukola ku ploti 2 entebe n'ebitundu ebirala okulaba nti obusiraamu buganyulwa nekitanto okulaba nti obusiraamu bufunamu compensation bwe tutuuse byonna biriko okukkaanya teriyo gamba nti ki so kyankubyenkikwe okulaba nti ate avuddeyo mu kaseera kano ensonga zonna ayagala ziteeka kulamanzaani mugalu ekyo si kigambo kirungi njagadde nveeyo mpulyalinga erinnya lyange republic nti nsaba afeesinge abasiraamu ababuulire ekituufu ye nga mukadde wange nga mukadde waffe awangadde busiraamu kubanga ngenza omujoyininga nga tuli mu ntalo nze saaliwo ng'ebyawuliya mu street weebiri naye nasobola okuggyayo emisango mu makooti egiwerera ddala 2016 nga nejawuliya mu street gye baali bamuvunaana ng'omuntu emisango giri mu 7 nagyo weegiri nali nkyali na musomero nga nsoma naye egyo ne tulwana ne tugiggyayo n'enkiiko n'okuziyiza emisango emirala emipya so ensonga gye tubaddeko n'obuweereza bwaffe ebadde ku busiraamu teriiko kweyagaliza okugyako mukama wange ye nga bw'akimanyi era nga bwe yavuddeyo ayagale okutandika okumperera enzira.